no bosi ba mu state house ngo si obera ne Bobi Wine oyina plan yo kwagala okumutta for me get kwagala chityo baita president Museveni. That is a deadly killer, assassin, man assassin. Blibaja what no sebera president Museveni obera na ogina kubera nga either gina kutuma kubera to assassinate somebody oba kubango inabi womukolera ebintu ebichamu chamu. And that material tewali muntu asembera mukulembeze w'eggwanga president Museveni obango inabi byogeno tukolera nga birimu omugaso obera kanywa musayi nawe. And that material bana bana ba bebe kulu bana these people you glorify ba bebe kulu asoro kwata obutego omuntu n'aguteeka ne bagutunda obutunda emitwalo ng'ebiri ejaddola kino kibabulira. Tewali muntu asembera president Museveni atali mutemu taliyo. Bulaba bonne ba Muhammad sereka bekuba muno baliko mu area ali babakuba masuti ala these people them what we call assassins akuta so toiza kera kubachalo kama Abitex bogeze kutesa na mukulembeze mukutolugendo musinze ndemugeze kutesa na mukulembeze Bobi Wine tasindika ko mutu musita usigenda kumuteseza. Bobi Wine wabalina kyagero gendo kutesa no mukulembeze bajja kutulo the same tieba batese bagamenti all right kwe wabere bazirizo nanyo of nene nato oli wakayovu yuva akayisa okulembeze kwa kayovu yuva kati kayisa era muso no kumula batindo assassin jabaita wait kano kayovu kayisa isada haiba tuina jabaita kati enjovu sasa jabaita chagulanyi. And let me tell you something, you people chamta tegela wati chagula ndebi farajiga ina junde mfofo because they to be from a distance range. Nasi wogana nyo sinja kubiraga justice jabu zikubabulia neze bitu bidaba from what they call an effect of a effect. Obama mambise general paper munambuli yadi batazo okudda omusoro banagezeyo kati mbabulira togezanga no trusting omusajja akutte Museveni mu ngalo yabera kida oyo abera kida ekirala obabuloza azaka navane mbagamba wanoti ndo tuli banja abavubuka Museveni alina ekiteeso ky'okwagala okubeera agatta abavubuka mwalowooza nnimba ne bakuba omuwala yasooka bamubbira esasi bamutta nene mbagamba nti nno mukyakaaba era mukyasina bakyakuwa omulala mu kuziika kw'omulala ne bongerayo omulala kati Bobi Wine ngenda kukubulira ekintu kimu nti balina ngeri gye bakutta ne baronya gye bakuttamu. Ekisooka olina akasajja ak'otambulako Bobi Wine nali mayikagana ka Babi akasajja kano people power keyita katya kabeera si zaake waliwo omulala alina Munyarwanda buli wokola speech yavunula mu Luzungu oba buli woyogera mu Luzungu yadda mu Luganda. Akasajja kalina Kanyarwanda bakayita buli akasajja ako nafunye information kalina Luganda ku Babi era kekembera buli mmere gy'olya taata ako wakola makula nnyo. Bobi Wine, you're a very smart man, very smart and articulate and smart at the same time because abantu balaba omusajja nga madaga kofira balowooza nti alina what they call a role mu people power. Yes ke kuba kitaka Lewis ke kakasajja kalinga Kanyarwanda bakayitaka Lewis bwe mwegendereza akasajja bwe mweni katamba nako akalinga Akanyarwanda akavunula ke Lewis bakayitaka kandi akasajja ako Bobi Wine ate naye gwedde nnyo okwagala nekozeko kalisaaki akamala ne manya Kyagulanyi ensonga erina kugiwangula olw'ensonga kati omukulembeze watuse negaita jazisinga owaki buli kimu bakimusabye akiwaddeyo olw'okuba ggwe akutya ne bwemusaba Kyagulanyi ajja kugimpa alina esaati gy'asiibako atya buli omu engalo nja gimusaba agimpe lwaki yasazeewo yejjeko lu kimu kyalina gwe yakutidde dda era gonna maanyi g'abantu omukulembeze wenjogerera takyalina kyasobola kubeera nga yeesigaliza n'empala ajja gituwa era kati ojjogera wabeerayo omuntu ajja n'agamba nti ze Bobi Wine nsobola okumuwa obutwa mu nnambiro njagala mpaleyo omukulembeze ajja gijjamu. Jesus Christ, as so we go. Yoyo gwembadde mbagamba bita David Lewis oba Lewis kalina Luganda ku Babi mbadde sibemwegera Luganda ku Babi. So this is where Bobi Wine is very smart. Yakwata akasajja mba kalina Luganda ku Babi n'akateeka mu section y'okubanga ke kagula ebyokunywa waaba kutuwa buli waaba abeera such that kala ina n'okuviiwaka nti Babi akakugira nakagamba oyo taata w'abaana njagala wabanga afudde afa essasi ne bwe ndiwulira nti taata Solomon afudde kyakunywa ye gwe Lewis era
mwana oyo oba muvubuka oyo aveeyo Kampala oba bava mu nyumba ya Bobi Wine nga bamuwadde ssente yagula ebyokunywa oyavundwa kweta Lewis mbu yagula ebyokunywa ate lwaki kyakyendabe ku Bobi Wine it is a very smart man abebusoga bagenda nnyo bawululuma ne bagamba nti Bobi Wine bamuyita ne badekawo ebyokunywa mu minota mpawoke yanywawo Bobi Wine muyise musiru mukamba buzimbwe botuye Bobi Wine mulaba muyita musiru mwafumba emmere ne muyita Bobi Wine nga mulimu n'abantu ba MTN mute Bobi Wine abebusoga mutadde omuntu bwawo simanyi bwa minowota Bobi Wine omuyise musiru alina oyo mukono biwe gwatambula naye oyo soye muganda wa Babi oyo agula ebyokunywa yagula emmere ireka Babi kamugamba tata solo mama dadi tambula amawanga babies nkwagala nyo kasitoko mawa no bom kibayita time yange ng'omukyala nomba just ku time yone kunyenjoyiga ko Kongo omwami wange tabala amawanga oli sekigambo papa ikuba nkimanyi dadi ndibeera mu State House naye nkimanyi baligenda kukosa ebintu bibiri ndi Babi oli fe ebintu bibiri atenga binobirabirawo it is evident kibeera ikeriwe esooka butuwa na sas imi attack butuwa na sas katika Babi ne kagamba kibayita obutuwa kagamba Lewis jangu Babi yesiga Lewis oyo era Babi njagala mwabe wabenayo ko omuntu ajagamba nti yali aguze ku kyokulya Bobi Wine n'akirya it was last time when nakola post yabagamba bagala kuwa Bobi Wine obutuwa Bobi when I talk to Bobi recently like so kagamba nti alina amukolako ebyokunywa sani what Bobi Wine was meaning tasobola kufa butuwa nga sikitegeera ngalina kombi tasobola kufa butuwa nengamba ndi Bobi kyadengera tafa wona kola post wano nga nemu lugunyambo student siga babu tyababa tyabagala kumoto nenga nebuza bani abayita Bobi Wine but when I talk to marriage to Bobi Wine byasobola kufa tasobola kufa butuwa so I was wondering omusajja story kyagamba tasobola kubeera nga tasobola kufa butuwa until when I did some research ne bamugamba nti nno omuvubuka olwekusobola kubayita Lewis yabira mu byokulya is in charge of byokulya is in charge of ekimu kyonna kiyitibwa muno kyakulya hoteri biki teyeebako oyo omwana so Father and Babi njagala okusooka okubagamba nti nno muyina muyina Katonda yabatonda kubeera abafuzi olw'ensonga nti ne mukazi we yalaba ova ku mukazi Bobi Wine now it was recently when I heard nti ekyo kyali kuwono sibanyire receipt yabeera mu charge y'ebyokulya nisimani n'ennyonyi zaalinya mu kojengo gamba munda I work in the world welcome to Ethiopian Airlines akugambira ogenda olenyoka amazi Lewis welcome to Ethiopian Airlines ngere bisajja ekitumbu oba bwoko Babi we yafumbira yamusimbe da Bobi Wine style bla wabeyo omuntu agamba nti yalebeko Bobi Wine ng'anywa ekyokulya batugambe nga ate zino Bobi Wine ajja wano Sweden ngenda kumureceive wekulembeza ajja wano Sweden obadde okimanyi nti Bobi yalinnya economy ng'omuntu yenna era omuntu yenna kasita wajja ati welcome on Ethiopian Airlines Bobi Wine atunula butunuzi eri Lewis n'akiwa kagamba ono ali okkoren ng'ebimone gyagize edda giti so waliwo ebintu Museveni byagala okwadde bijja kukula ekisooka kinawuliddeko information is power batunaba tutuuka mu kalulu mwezi ogw'omunaana balina pulaani y'okubeera nga batrafikinga Bobi Wine enjaga President Museveni njagala obeere nga owulira information eno evaawo omusajja akulira internet kuba nze nkulira internet tebakulimba taata saagala bakulimbe fe tukulira internet naye nga tetukwagala tuwakanya kuba tetukwagala bazadde baffe bafa basinda tugenda kufa tusinda tuyina ebirwadde bye tubifinye ku mulembe gu n'abaana tujja basigamu ensigo nti bw'oliba okyaliwo tewabanga akuyagala kale information eno erimu style biralirali muzeeyi olina style gyoyagala okubeera ng'ottamu omukulembeze waffe twagitegedde n'ogenda kubeera mwegendereza nnyo waliwo bakuyita fountain of honor ebintu ebyo nesijja nyo bitwala nnyo nti byamakulu kuba fountain of honor agenda kujja wano Sweden
Zechemanyi ng'omukulembeze wange agenda kujja wano Sweden naye omukulembeze gwe mmanyi awulira kye bayita obulumi bw'abantu. My fountain of honor is yet to come here in Sweden. Njambo sindikira na Nimba Elizabeth omumbe jandagire, njambo sindikira na ni muganda wange sagala kwogera, nja kumusindika wawo naona mawanga Lydia Mulinzi musindike wonano ge. Doni zira musindike yo naye nanoge iragenda kubina ngatambuza njiri. Kye bayita fountain of honor. Nizo kuba kubati basasoma. Nenzikiriza okubera ekigambo ekyo ne kitwala nnyo serious olw'ensonga sisoolera kitwala serious okujjako nga bozinga oli ampadde butuwa. Fountain of honor namnagana. Fountain of honor mu style gye bayita biraire tetukimanyiye ekyo tetukisobola na kukikkiriza. Fountain of honor tumanyi Bobi Wine muzeeyi. Watidde nnyo nnyo nnyo. Kaakati okumanya mwatidde nnyo timwagala na kutta Bobi Wine. Zenda unyana okubewunya abasajja aba NRM n'abasajja sajja bano sibaye bawagira President Museveni zimba cyane okubatya mwe musinga okubeera abatiitizi kakati mwagaye Bobi Wine sola kola consultation zeebuuza mutidde ki amangu ago because we all know Bobi Wine wonyina atuuka myezi nga mukaaga agendako kumukomera tactic ya Museveni George Kodesa Sabagala yagendako kumukomera Besi yona watakubako ku campaign almost partially part of the campaign presidential campaign yali mukomera tactic yo igena girete ila tuchimanyi Bobi Wine bagenda kumwesi bagenda mu trafficking enjaga. We are living in a country whereby wabisa kokone mundu omugamba nti omusonyi omusoni gwa mundu you president Yoweri Kaguta Museveni I know you watch these videos they will tell you I am the king of Facebook and I'm the king of social media there will never be anything else. My name is Zipeng, a son of a person who was killed in your regime. You understand? Obulumi tulina bungi nnyo. A son of a man who was killed under your regime. Hey. You know bulumi bungi nnyo kati mbomala kutta Bobi ngambutangana. Tuyira wisabwera ku byemmere Eva. Ebe ku bintu bya mmere. Tumusebe mugenda mutu wala bolubisi. Oyo babi awo yagemawo ku kibayita ekyemmere tusobola kumutira ba. Bibiri. Babi musajja mugezi nnyo yakubira omukazi w'embaga. Kati nakimanya omukulembeze nga wesimbe okumukulembeze bayinza okweta sikando y'okubeera nti waliko komwezi waliwo n'omuntu eyavuddewo kino yebase ne Bobi Wine bwava mu campaign adda wa maama wava mu campaign adda mama Solo campaign mama Solo kitegeeza nti Babi yeetolola Bobi Wine bwati n'amusiba mu mpagi ebbere talina kemebwa nga bayise mu kitone kya kikyala kwawe muttira awe muttira abo n'abasajja sajja abasinga mu batindika ziri mwamutega omukazi ne mumutta kazini mwamutega mukazi ne mumutta mwitira mitonde ebikyala na butwa na mundu kati Babi yategawo bibiri ebyo mundu fetu n'amanya ate omuntu omusolera kumutta olw'ensonga tubalabira ddala kale njagala otwala obubaka buno eri buli muntu yenna alowooza nti no President Museveni agenda kubeera nga awangula akalulu n'akalulu kano mugenda kwesiba byose mwatandise dde okutya mukutta abaana b'abandi mu makubi amasasi from broad daylight leka mbabuuze mwabuuza abantu abawagira President Museveni bannaye mulina amagezi bano abasajja abakuba abaana baffe amasasi ne tebabatta buli kanaku onda bazijja wa musajja waabwe President Museveni asiba bagamba nti nokuboyo nasulu kati Museveni akoze strategy eri bweti they should eliminate all the youths babatte babereka bavaawo mutindo population buna tabameka Bobi Wine uchiba tino ngana tuna milioni zibina oba milioni 4 milioni 3 wende za Bobi Wine ogera kuta milioni 3 ogera kuta milioni 3 Tewali kintu kigenda kubale nalabe kifa kya Bobi Wine ngali mufufa liga jibuzi ina aliga alidde ifufu Bobi Wine bitosula kukitegeera kino ngobera mu state house masape fountain of honor but you don't know what this young man is ira pamala nuni abagamba nti the hardest man to challenge is the man who has no strategies you chagula kati ngomulaba ali awa yabadde ifufu nako machi kitegeeza obukulembeze nga nyawa alidde ifufu ali awa nduga dde n'abalaga alaga akabonero tira bengudo zamwe alaga akabonero twanu wenda vanze bifufu nendi wiriga okubatuwala ayase oyo message ali kikulemye okulaba ate muzika ngweke kikimu koligeze okutta mbugwene wenda kusanga obuzibu enseni bekulaba mulabi yonna ngegamba yo ati chabukisa mrundi nyonjo osobola okutta bannamajebwe ne Museveni yogenda kumutwala babita penge style biralale people power governor I'll be the last man standing is here people power governor ola ngambi walinya gandi Museveni yataba Bobi Wine chogenda chogera Museveni yataba yo lisabya chogera bataba abantu nakasongora so let me ask you gwe bagwe
gwali awo abuuza ati wagambye Museveni ettaamu bali basuutinga bisole nakasongula kyamusa mungi nnyo nti ate nerikodi nazisomye ng'omukulembeze waffe akyasiza okubeera omukulembeze omwavu Museveni yasinga okubeera omwavu sente azimazeewo nga zonna azaliririra abalamuzi abakola emikolo bere batasula ssente abalamuzi bamulindeko ssente if you ever see a president hiring fools nga balowooza ti bayinza okubeera nga basivayo bagenda kyalinga Bobi Wine that is a failed leader for a president to hire a fool like Big I Bebe Cool zine embwa zile zisiba zigamba mzindo zijjo simanyi zipecheke zwa Bobi Wine no zifuru zibula zo ziwese ozo Bobi Wine bilali style that is a failed leadership oli omukulembeze nakwata omuntu mu state house asibalisa abantu emmana nga fulu figure naga bayindeta you a failed leader ono mubira ne eba you a failed leader ejo chikubulire rasta if you can employ a bunch of fools no bera bubeza ne bagamba the allied kati omusajja akwesimbyeko mbali na simanyi mbali nono on yali enemy we bowono sente mbamanyi gagira utoli Bobi Wine hazera no president sisi mutegira bande anategira cabinet ya president you have to fire all those people bakutegerira because at the end of the day sikutegerira bayo rasta sora kugera kwa chero ngamba nti bakutemezako nti Buchaman can stop Bobi Wine. How can Buchaman stop Bobi Wine? Rasta Museveni ze kubuza bakumuza bati mugodawo jabu no head of bakuyiba about the of order in of this is a bunch of jokers ani akusesa kale ka kumuze muze ani akugamba ati no Bobi Wine I know obudde bwa bebe ko zero sigata bale bdu yagamba bebe kulwa anonya kamyu baba yizi bebe kulwa anonya kamyu kayagala kufumita luku fumu oli anonya zigoja bisoro binene. These people are in different regions. If a younger man can make you look like you shrink no gamba buno chali kwalali ogamba tati na wizo kumuwa tezo bebe kulwa mukule ze bebe kulwa iza mukule ki techisomuka Rasta found enough honor go wajita ever since you failed Ugandans. If you are going you cannot, no one who can trust you, Rasta. Eh? Rasta Museveni sebo. Vamu bitu byo kutujubisa bechi ye. Kali bagenda teko kugamba ati warampo omuti. Be bagenda teko kugamba kati bo warampo omuti bwakasajja oboka. Masajja yakusesa. Bakuwona na advise babalamu ndi warampo ali yakusesa. Bakuwona na advise sadi style ebidali bayufero obidali. Tukumulira yo ino okumanya Rasta. Otsegeya fete tubimanyi ebyo. Fete tubimanyi muzeye ebyo. Bakujubisa ebyo. Badeze sikaje tubisobola munnaye. Tujasigala bwetuti. Ate chineta kisa kwambala sati quadresiga mubako nja kufuna Rasta. Budageze mpiti bwa penge sisasula abantu kunjagala. Information double zinga lutiko bimereka ebiruka mu meruseti nga wafunye dda. Kati Rasta yala kubulira. Bagenda kuwa ne ati ekugamba ndo kusopinga kyagula nyugola mpe. Kubulira Rasta ku myaka gyo egendereze. Abana batabule chikachenja genda kuzogenda kutuma omusajja BSF sibavuge motoka bagende mu baje emiti ye jage bagirete mu State House owala bombu tina ogenda kuwanduka yo wansowe kubewe kigo bewe kigo kye nume wan nga Jackie Chanduche yagwa kitono Rasta wegendereze kiru kye bayite emiti bagenda kuwa ati to kumusoro ino kuba bolu yaga ndegere kisoboka yakugamba kuzajja bayita Rabadab style nawe kyakusobera nda Necho chomu chotukuba amasasi chotukuba amasasi aho Rasta okyasize kwato tukube kunyama era buli nako kwato mwana wo mutule bamuteka mbisingundi mu ndibyo bamuzika aho wo kyasize otoba toyona ati lero njagala yo gwo musayi mugudunye gwo bayito musayi gwo mugudunye
Nensasira ebibu nensasira abasajja abeesanga bamasikini nensasira abasajja abeeyita waliwo abavubuka vuka basemaka abannamaka balina abaana nga beesiza ddala ng'enfunzi eva bali mu kusabiriza oganya okubawa akatibo bawabubi yigiriza abaana abo abajja muzeeyi rasita yigiriza abaana abajja muno bakusaba ssente balese bali mu ssako bawa akatiba k'okukola essente tobawa bubi era bajja kudda woowe essente tasobola kuzikolerera nga tasobola zikolera era zijja muyitamu Adatmateri tuli basajja bawaka ize kulya kawondo kama wakanyi wano musimu diaspora tebakulya sente bana we bali balulikiye musiri kibakagenza tetusobola kubeera nga tukugamba nti ngosi ize nkulira kawondo k'abasajja abawakanyi ebira bineeterezeeyo rasita zekyo kikubulya togeza nowalampa omuti bagenda kugamba nti okuwalankugiraso Bobi Wine musoyi walampa togeza nowalampa omuti rasita bino bisigulino kati nako osiibo wa oda batteyo omwana wa people power tuli milioni mmeka abatakwagala ssebo ffe togenda kututta otumalewo zisigenda kufanga kamyu ndi bamukompromise nafanga mulino muwonge yendiga twagala tufe mu kitalo gye bayita ekiralirali idling naye nga tubajjukiza nti 2021 tusimbe ffenna enyini tugambe nti nakatuka Kyagulanyi omusajja takyasobola nawe omugamba kati saawa ziro ti njagala saawa mumpe engatto ye yajja kugikuwa kasi omugamba ti osobola okubaako kyokola Kyagulanyi oba nobeera ngaokusobola omutomera osobola kimu I'm very grateful towards Kyagulanyi's management Kyagulanyi takyasimbira mu mabaala ewabeera bebe kuule gye babeereeyo nga bali ebigere by'ente Kyagulanyi takyali mu grade yakubeera nga anuusa buloddo very grateful Kyagulanyi takyanuusa buloddo obuloddo babebe kulu bagere babunuusizeeyo simanyi mama jo wanita pambu nansana simanyi mukwaki simanyi munne bulobero mugendeyo muyimbe Kyagulanyi ebintu yabivaako ate Kyagulanyi mbadde nkusaba taata tuwengayo concert emu buli mwaka nga festival nga nnene ng'eriwo kati naye nze mbuuza consultation zino abo gavumenti obwegamba mu ajja kuzikola baatidde ki mwatidde ki zino siba ne mbabuuza ne bagamba omusajja gwe mugamba muno fault no bikoze bitya akola mulimu ki fe bakozi be fe bakamaabe that tell you is it abiri mugumo kawaliro ka Kyagulanyi mwabula benga ataddako baati ali mu kagundi agundi wenda judde enfufu but kabonero kabalaga javudde abala bajja babadera obutenti we bulastajja babadera obutenti balina nakamboke wanagira eminyira nabira wali sibayimu nabamudera wakazi wano kimu malindali fountain of honor tategera tebaita abantu tetuyitamo atuse ku bantu myanda beyaso obwava bwayo bubasabasa people don't need tokens people abantu betaga ebintu tungamba lwaldo zekataka video kinaba ngo rasta se umrasto asanza abantu abali muguni bamutera akatebe talego kuba waseba mabasa please Odo w'abantu ababasa beekana Yesu sente zaffe rasita toddamu kwonoona ssente mubeereeyo mubigere by'embizi mulire embizi yammwe Bobi Wine mujja muguni okubeera nga bali ebigondo by'embizi muddeeyo muguni yammwe mulwalanire obumwa bw'embizi amatu Bobi Wine mujje mu bigambo byammwe bwe mwina omuguni gw'okwagala kukuta Bobi Wine ebyo twakitegedde mwagala kukuta Bobi Wine ate tugenda kubeera tubasaayiriza bwe tuti temujja kuyitawo Elizabeth Odo wankwagala nnyo Elizabeth Odo wankwagala nnyo kakati ate n'ekirala omanyi nze ndi musajja ndi versatile nnyo nze nabagamba ekintu kimu ng'ennaku z'omwezi mmeka ye mala okulaba ng'ennaku z'omwezi 23 May na 24 Unicate Boston Chakabi nnyo lwaki Embassy Suites ba Hilton bitana 5 winter St. Walham eba kitegeeza kyo ba America ba mama mu nnyoko sikitegeera naye nga kino ekimu kitibwa Uganda diaspora culture ali tourism event oyo bamuyita atigo gwe kwata bukwasi kwatiga akuma kakumenye wano nziramu waliwo akabonda akali mu America sibanya aba una
we omugeza ne muleta wano kye bayita ttagali oba kibambwa Atigo alina omuwaatwa gwaguddewo ng'aleeta Abannayuganda okuva mu Amerika ne beebeezaawo ne beeyiiya tewaba akwata ku Atigo we waba nga Atigo alina abantu baleese okusanyusa abantu aleese Irene Namubiru mulaba wano naye twamugobye tujja muwaabala ndaba wano aleese abantu ga Josteni aleese John Black aleese Sengona agamba abakazi okusika enfuli aleese omukyala ga Irene Namatovu mu kivulu kino ba Josteni bonna we bali waliwo ngo betasimanyi akero muba mujja kusaagira ku kye bayita Atigo mujja kubagayagaya ku makabali mponinga una simanyi una ebintu bya mwabo kikoka maka una bonna bwina abasisi sala kubatwala nnyo kuba wannyo mbaire niwo wabirayo omuntu avaayo bajjayo omuntu ku Atigo jja kubagayagaya. Well, this is a people power governor. Nze nkulira akabondo kaba blog abatagala President Museveni gundi mugitwalira mugizeeyo. Nze nkulira akabondo akatagala mukulembeze wa ggwanga nga twagala mukulembeze Kyagulanyi adde ku ntebe. Mukwata statement na quote me right. Wamuyinza okuba nti mugitegedde nejja kuba tujja kufiira ku kooti eno oba ku statement eno ebayingire mu bosomi oziramu. Nze nkulira akabondo k'abavubuka bonna ayagala okuwakanya. Nja kukulira Stalinga. Temukkiriza era tugamba nti 2025 Kyagulanyi emessage najja kugifuna siri president siri kinenze nkulira akabondo kaabo abawakanyi you understand abawagira tetuyira nnyo budde bwakuba wali tujja kuba kyaffe tufa ku kyaffe ffe tuwakanya nze ekyo nze nkikulira era nkyali gye Stalinga buli muwakanyi bw'oba oli muwakanyi tambuza vidiyo eno kugamba ku Atigo nja kukuga ya bwenzi abamu promoting te bamupromoting abulungi olwensi obo bamuteka bya bufuzi zaja siwa bya bufuzi akola bibye kuleta bana Uganda bateekawo weewabu nabadde ndi wano bannange nesooka nfune kyanje kakati saya nnyo kubeera nga nnumba abantu beefula nti bawagira nnyo gye bayita Bobi Wine waliwo erivubukavubuka eddala akute ku family yange eribeera London Elivuka inogenda kusoka nibere ngani wa information. Wale elivuka daga tunagenda ku Bobi Wine kasoka mbise wakala kwa family. This is personal now. Wale elivuka libera ku eranda ne balita li Prince ani. Kana bevuka erinnya lyalyo. No busungu bunju lyingide family yange ni. Evubuka lino balita anenonyo ku Facebook mujja dintagingira balita li Prince Paulo Chimbugwe omuvubuka ono na information ye muvubuka yabeeraga ko Uganda bannange musoke mumpe ku matuga sinagenda ku Bobi Wine Prince Paulo Chimbugwe oli ku Facebook saliza zera kwogera ko ne kamarega kwogera ku lesonga ndino obubaka bo ate yero twale serious nga musajja munno kwa bide mtani badenga atembe tana lebade kuita mu inbox kwa sina budde mukuba bantu masimu Cyrus kwagala nnyo ne Cyrus muganda wange malo mu Cyrus kwagala nnyo ne muganda wango ya ni na mirembe yo family imalo moji kwata ko babuso boruka to ngute ku Cyrus mbade cha kugabro Prince Chimbugwe yagera agafuna omukazi bibi nevuka mukebitagala kukola bawa story abavubuka abali aba people power yeri bikabo people power eba buli ya story bulino kukola Kyagulanyi tugamba tukole evubuka lino jaberaga mu kibuga eyo bile bisimanye babi mvwala obaya mwala x ndako no Luganda ndo lutono apata ndakitegeera nti kine kintu bali be yamanyira bizo kwesa ati bamugamba nti waliyo oli kojazara pegi mwasibuka nendo jara muwa woni ngeno Uvuka eyo bivuka bemera mu gym betrayer sebo gym instructor bisimati muchira simati muchira kiri Uganda bachira sibaji principal Chimbugwe byakola makade ku bakone ku NBS bivuka bira town zindiga bali yawo tebalina kaliya bali abaloja bwala babira bulaya bateka mu sente omwana wa kizibwe wange manyo mwana wa kojja wange najja kizaramu omwana najja soka kizaramu omwana biroga wosanga kivuka vuka bana bwana ayagala kivuka na akyagala akyagadde kyaka kiraba nokola bakyefula mu people power akyagadde yagaddawo kyemuzadde muno omwana
Nego mwala ita kumuvubinyo kwa chile chiwala chifuka chali chivi nyote chasoma chili yao status mbinyo na jenda chileka mu family za feza abasalo pase na chambuza bazadde bacho na chiraga yo na chanjula bakujjajja bafe bakujja bafe na chanjula chili yao chifuka mu bine bisitwa buzito bovera mu jibu simati mukira baba maze muguni buno bibi benda isiga bakazi chili yao ku Facebook ya page police baji kuchembogwe uwulira aiza akatega kwagala nyo buganda wa kati munnange ekivubuka chazara mwana ise muvuyo chanjula mu family yabwe family maze kukiza kino kifuruka kibade kisiba mwana afunye kisirani wabwe omwana maze ofune kisirani wabwe family saze wechi yambi ya menta uruzino ndiga tizino kititira na chali na wabwe jasiki yawo butemutagara ko talina chali ndatakula bino mwenye mvuka abesetiga mu Uganda bubera bubeza ujasti besetiga mu Uganda bako kulobesa bakazi no mwana naguma nakizala mo mwana botongera bayina baba basatu Munage no ngabagenda bawukana ibonye byalavubira uli bora ibyo byawukana manje video ni handaba you want muri bovuka bawukana ngo mwara yenna China mpise bichi kwandirira abawala kirimo ebintu byokuruga kivuka kiri abakitazima kipresi kimbugo cyarugara ngo mwana kwaka to Allah wa amanyi tebyamukwata kisibe bawala abala iso mwana wa kirasa kiteka museni kikwata seri za kikwadde kigende yo bayina abana basatu ngabagenda bawukana Bawukana munnayo mwala ndo bulungi nganyirira tabula katali bintu bino bannanga abatenka amabulira abasajja ba people power seba people power mwenna kintu kye bayita omukazi sawa zitumgizanye mu kizanyi so omukazi kintu kya beyi bannaka amabreka kintu kimu osobola okukwata emotoka kye bayita Lamborghini n'ogisuza ebweru kuba n'egikuba naye mukazi alisula bweru bw'osooka okuyingiza obujja mu motoka Lamborghini ng'omukwatidde ambulira bw'ati yayingira okusooka y'emmotoka era emmotoka esula ebweru omukazi asula ebweru bozinga malayo bamuseko bagonjo omukazi asobola n'okuwa omusajja advise nti nno yo mukyawe abakazi bo bansuso gye tuli so togobanga omukazi nolowooza nti ogobye nnyo you understand wantega agenda agoba omukazi oba tagoba tebagoba bakyankala nanga ozaloza omudayi yabadde mu balungi omuggalanda asembayo as I speak omukazi yafuna omusajja waali wante oyo simanyi principal Kimbugwe ali awo landa ali awo era ja kujerana nikukube empi ja kujerana nikukube kubembe ja kumbulya ku principal Kimbugwe weja ku Facebook we bikabo people power gwete kumanyi nyo kuva ne Kampala nyizo kukuba video bili na kusembula ononya chapeke ndego wasawe landa ali awo njagala opulirize style bidali ononya chapeke ndego wasawe landa ni chokande same time na chembeke ndoli mu mulimba bolaba na chembeke ndafulime nyumo bagenze je babiranga genzo fune empeke zabwe zo omuntu yo jagezo bakola batakula simanyo bakola ngokwatira obirire simu ngogenda okubira omukazi bambi aina jali mu nsize zebweru yafuna muganzi wo mupya for your information mugana ngeno family sikola video nga njogera bitu nawe oli ku family oli ku mwana wa senga wange omanyira kyotategira yingira family olaba na chembeke ndewo wera nanyo yafulumye ngokwate simu ngokubira baby mama ono gwe yagenda uwira binati no muchera ya moving on abakazi ba moving on Kamwe ngoli ngo isa ubiyo omukazi wa moving on aba movies on muleka abiri yu katolaba kine chemeke necho kine kiri yorana ne cyakutwara kifulumye ngokwate simu bokubiyo omukazi ato kibaje omukazi alina bawe mwana cowboy mwana wegendereze nesinto nonjo jakunde Uganda bakukubira oluwajibu matwaga abasajja bajivu vako omukazi wa mudomo omukazi yakusula rasta omukazi go mubene byavo mwa moving on bina abana basatu ekisoko okunyiza mwana kiribwe kitigwe cowboy gwe mwana ekisigo okunyiza omukazi oyo mazala nga abana ngo sikati waliwo ebintu bino byasiba posting alimba ono baga kuba abantu nabalonya kuba musa ate wegendeze byagala okulimba abantu mbozimba za apartment ezo ogamba abantu mbozimba za apartment so kusasula even 1.9 oyo abana bambita kunjabo ndabe bwaza bato kimanyingwa zibiri dusibingira yigira mu nyo neze kubulira muganda wange bire bintu zeno kubana bana bambita kunyo bato kitegiranga Eso nalinda ziwulira nato sana sasula just 1.9 abana babirewo kwewa kabono ogaba mozimba pande benza wega kumba abantu omwana wa wagira Liverpool gwe kumanyi nnyo wasala mu mwana wa senga wange tuzabagamba na kondi no mufamyo muri ne buloga omwana wa Simba wagira Liverpool tusona kusasula sente mwana kugenda mu kibanda gwimbwa mbonono zo mukazi jali ri mukazi musajjo gwe yafuna asobola kusasula asasuli omwana omukazi nakusaba sana zogena mu kibanda omwana asimanya gura simanyi dish simanyi satellite yemitwala 2 n'omukazi basindika mu kibanda abana bato basindika ebibanda omukazi alizo kubeerawo tekyali omukazi aliza kukiza kusindika mwana we mu kibanda omukazi muzaala omwana
buvunanyizibwa omusajja ngo leo bozala omwana abanga yagala emipiira lwana bwezigo teko DSTV ewaka bosindika omwana mu kibanda obeera musajja mutemu ebana mmera abali b'amayirungi abali abakuba abakazi engalo mubeera buli kivundu kyonna bukikwata omuliro egekibawalingamu ebiwaya by'amasanyazi bantu bayiza okujjira nabo ng'osindikayo omwana gobe togera bana bojasi baffe obukazi akusaba eguliza DSTV ogamba bana tibagende mu bibanda ng'omukazi ayiza osigala waabo kakati seugana nkuwoninga nina ebifaananyi byo ng'osiiba okaaba okubira omukazi ono kambi kulage walinnya eno family kiwayingiddemu kankulage ebifaananyi bino tudde ku Bobi Wine bana empisawo kalango kano bino sibigenda gendamu nnyo sebo okulaga nti nkumanyi oyo si ye ggwe ng'okaaba muganda wange eno family gye wayingidde tojja kunsobola oyo si ye ggwe togeza n'oyingirira omwana wa kojja wange okaaba nakyeyombekedde omulekawo n'okuba essimu wano oli ku Skype okaaba bw'okubira X adde muganda wange X ya movinga on ayina omusajja we gwayagala weesonyiwe family z'abantu weesonyiwe family z'abantu naye nga family erimu gundi wa pengi ono si ye gwe ku Skype ono namusazeeko ono si ye gwe ku Skype ne kazini wange ono si ye gwe ku Skype nkulaga wano omuokute ku mutwe okaaba nnyo omubudde okuluma bw'okaabira laavu labente bwekaaba esirisa amanyi ebuzaabuza nakyembekedde olwafulumya ewaka gwe bw'ogambanga nti no waliwo omuntu ava mu famire ya penge togeza ne weetantala lasita nze newamwe gy'ova nsobola okukukolako lisaaki wano wuno osirisa amanyi olinga embwa ejja amazi mu ssubi bw'okaaba oli ku kazini wange okaaba kimazi okaaba ki guno omusango genda guzza waaliki ndabadde ekisajja ekikulu mukika nakiyombekedde olwafulumya ewaka okaaba ki muganda wange togezanga noyingira famire ngerimu erimu pengi kyo kikubulira tuli mu struggle oli kyali wa people power nkuwa kitiibwa oli muntu wa people power naye togeza noyingira famire ya penge wano oli mu kukaaba nze nsobola okukolako lisaaki naye ndiweeyo negipositinga nsobola okukolako lisaaki negewasooka okwebakako nako naye ejja nenkusiraje obulamu wano omukazi gwe naye nanda nosiba omuddukaku wano olaba nga afuluma ennyuma nga okubira omukazi gwe waleka oba olina empapula oba tolina ekyo simanyi naye owuuno wano oli mu kukaaba kati omuna kiyombekedde akukuumira ki nabano nemmanaja yansirikidde omusajja nyindo eri wano eringa downloading 5% huyo okaaba muganda wange nyinza okukulaga wano eviction letter ze baabawa owulira zino si eviction letter nga bagoba mu nnyumba gwe sinna kusobola okwetooloola wonna famire ng'erimu buzzukulu wa Salompasi gigenda empola gwe simanyi principal kimbo gwe genda mpola ekintu ekibeera mu famire ya penge muganda wange ekintu kiwa obudde mbozimba apartment genda so eviction letter woosula bagobawo tosobola sasulawo obaana basirika mibanda ng'omukazi ayinza okubeerawo omukazi omulungi ayinza okubeerawo omubeere kiki oyinza okumuwa eviction letter obuzaabuza abantu mbozi apartment zawe yakubbirako bannayuganda bw'obaleeta ebulaya mu nga olina empapula gwe bidops EMA attack chairman LCEA oba CEO Lucifaniation diziru bakugoba muganda wange sagala genda nnyo mu details nsobola okukugira abakazi bonna abajjemu embuto zo nsobola okukugira kati bino byonna okuba essimu oli ku kazini wange owundiisa olina nakyombekedde gwoleka agenze simanyi eranda niyo simanyi muzigu mumere mulanda niyo ebikazi ebyerusiza zoga kifulumye nodda n'okaabira laavu omundi okaabira muganda wange saagala kudda mu paati 2 awo njagala tuveewo bw'owulira ekyo kyonna kirimu ti famire ya penge oba muyitamu ssenga awo tolinnyawo tambula genda eri otambulira tambula noonyamala nti omukazi olina omukazi ana noosiiba okuba omusajja mukulu wuno akaaba omukazi we wafuluma nga dda ekuba essimu ng'akubira X essimu kazini wange muyeekaabya mufumbo naali mubanakyeyombekedde ali London mu mufumbo wuyo akabira X ye kazini wange gwe nasazeeko wano mbw ali mu kukaaba notunulira enkofeeyo n'omukazi ali wali ewaka mbw alina omusajja simati mukira twamulonda bulonzi wali mu jimu sisita waffe n'aleeta mu family embwa munaawe omanyira penga niya kugamba ffe twali tukabyeko ko ennaku mazzi noonyeza mutabani wa mutumba yanikoma nnyoko nze twali tukabyeko ku nnaku genda mpola please mpola ze bampita penga batuzala babiri ze nasika mazzi manyi we nnina seetaaga kukola bakubulirisa kyabezana ze neetaaga okukola mazzi kikyondagawo ze neetaaga okukola mazzi
togezanga noyigira family yange ezo kyekikubulira oli kuna chibupe yi princess manyi bu principal so ebikoze chimbo manyoko people power waliwo people power college people power bukusonyu weyigira family yange nzoga mezi kusonyu togeza abana bo basindika mbibana basajja gabatte bosubira omukazi ayinza goyiza okubezawo omukazi yamufiga oli yafuna omusajja twafuna omukomulala todamuna tumanyi twafuna omukomulala todamuna kutumanyira oli beka muzimanyi people power era michigira kuweza file eno ngira kuweza file eno gwe twafuna omukomulala togeza nojjango lete embaliga nja kufumita oluwaji chochikuwe ne Rwanda ndizeso okwima ne kubaga amatama kudanga mne wepangira no ku byekisiru Ulimba abantu wanogera kuba batwakula oba yali akola kwendi TV sister naleta ga biro si yaleta agudde ku gunju galisi bali lya mulono za nemutu sa kundiku na tuleetera ndabi nimuzadde mu abana basatu kati so kuleta leto obusiru wano baya ukana busisa wafafunyo omusajja omulala kijja kiyuzuma abataba kiringa ebitabya Pink Fair gwe Uganda ngeneze sikwata kwa zo kezi bira baliki tuzeeyo abagalo okuta Bobi Wine family manjireka principal chimu gwenyo kamazi familia penge bamalaga jingira bacho omanyi yoba ndochi banyi tinno yo mukazi wazala mu amana indane wampita gwe mazigwe ndabuza ole mulaba abantu bali bamukwanjide kote yo mumanyi negwe tebeze baga lensi kidega siyawo tekira okusubirira mwana twafuna omukondo birasta zo omukondo bisisa gwaida antira yo lukumi gojole tabira vuye beddanti weka bya ku internet omukazi yakugamba nda yakuva ku bwana omukazi mujje yolo va ku family yaffe mwana odeko mukondo byantera yo lwaso dawo yasabe yasama amanyo si omukazi yaduka data so nakudira gwo kwata abana bo basindike bibana masanyalaze ngabati mu NBS support yebo sibanyi principal NBS support ko manyo koli afune ebitwale esatu gwe mazi zekali ndaba village ndikogera ku mukulembeze wa gwanga ndadde mulire keri ngali njogera ku portfolio yabine bivubuka mbo sibanyi ko manyo toyingire yage family yange zigwebe werana ni kuluma ndo ikukuba kubanyi to ina papa kubaga amatama nekutano kuta we gandereze genda mpolo mukazo sibo budduka koyo wewe nyini nawo abamusiru ngalabe video nga musiru hino bitu ina nabalobozi gonga lina agonja gata usigo kweza ko choyogeza ko noyogera balobozi ko twakuli ko ningada osinzira mu nyumba y'omukazi nacho mbekende yakuwasa no kubira omukazi ononga wetonda naye kazi ni wafiya gamba ndamulike video sponsored by coronavirus Muliwa people po echo nakitegereze to nyumize bichagula jja tukule bale tumira mwa bisajja sajja ngamba tujja kweteza afa tujja kwekuba si struggle just is a personal thing ngo mjumiza musebera yakuta Bobi Wine musebera ngata Bobi Wine banjukiza kwe kwata ku Cyrus muliwa abantu kwata koze katolo ndi mutasora kwata koze bulamu bwange kwata ku Edilisa kwata ku Cyrus malumo na mirembe awo making sure ngendera shango kute ku Cyrus na mirembe awo malumo abo baganda banyi Nembe ngashi wakufulira abasasi ne bakuba abasasi. Edilisa management kwata kwa Tigo. Kwata kwa Tigo. Manda Tigo, Brand White, bakwate ka. Bobi Wine, kwata mukwasi kwa gendo kukulebe gomala byo Bobi Wine ngamba ngaina jude fufu mwali. Kwata mukwasi ku Bobi. Kwata ku mukaza asingo kubera wesimu go bayita babi. Ode we kutuma sazi wako nje bitosora kulabawo. Kwata mukwasi ku babi. Obeko mondo oteka waga mwago obo majira babi chagwa tugenda kusiuke pisa paka tulonda akalulu nega bagamba fetu sio fetu kulira akabondo k'abantu aba wakanyi omukula basaka bakati so bataso ndo mugamba warampo bitesijja kukula Bobi Wine wana namuzanyira akajja kuwulira this is why ze basajja wa mawuzi msoka ne basika mu batwala ati basomanyira azinsika eva obusugu bwenkolera manya amangi yakwesanga njagala okugayo omuntu eyasoma ennyo gaba mangi nnyo olw'ensonga sanda abanga yeebuza amagezi mbamukambwe ennyo kale abasajja sajja abwe mulira banno batiba abasajja baasoma nnyo abaddipi ne babuzaabuza bagala kubeera nga batta Bobi Wine nenda bagambe da Lewis yakola ku mmere ya Bobi Wine Nubian bade munda wa Bobi Wine Nubian asoka na kuba kweteke Urasoka na jipima mubwachi kamujiresa Nakora what? Tobiria, Bobi Tobiria. Mani wakuba mweteka, ole isi abaji oda.
Gezo gamete ate bobi atoto lidinga edi muntu akusimbula ekikonde. Cabinet is solid. Nafe je tulie ebiwugulu ku internet. Nze bonde mbaga kubasingire wakakeza. Kakensa bakulemanga kupasingira lumbu. Lumbu ikakuwa moyo gwa gamuza. Habuza ga kuchule batukubainde entertainment we ngebe siri chako kwata bugako ngo yaguye. Ogenda kungola ki? Mukwate kula. Tubwetoro ndemwe n'abawagizi ba Museveni musula kuwangula kaluluka. Mumugenda okutta mugenda kutta babika. Ole temmere ngo yagala kutta Bobi Wine naje kuba makapera. Si asingo kubeteke na kubazimaze I not za Celine Dion ajubamwe teke wanazo kaje pia mnaga mtata solo kawaji wala autolia le bisema ya jije wonda boleta mbabaga mutu ya kufunye kwanda mukwasinze kumbabi ujja kuwulira kwanda mukwasi kumbabi ujja kuwulira wewe na winde bakezo lesinda biwulira kida soka nkubira ku gezo ujja kwogeredde Lady Lisa Musuza sinda bitegera no lwe boyikoti kezo sinda bitegera boyikoti gachi sinda bitegera ebijja kubiwulira mutembo bwe mutamuji kabina tijalina mukimanyi ali nebiwugulu tuli wano tuswami tuli n'obusungu tukulya buli kwala kwedilisa basi chali bage basayira mama ze ngwata akovu macho yakati kwala ku ndugu wao bayita ndugu wengama ncho oyo bingu yiwawo nkulya tonyomiza bemafina bamukwateko adiscotinga bemafina bamukwateko adiscotinga chali bange batigo abanye uganda bona batambulinde kwatiga bali mu America bagenda badda bawoza mbasimanyi wa NRM namuna gani mbagambi 2324 Jostede Irene Namatovu Johnny Bulaka atiga abalese bolese kitone era kujja kugira ko n'abantu abanave okwewayo mu America mbaze kulaba shows bayibigayo bejamu unera musigale muyiyo obulamu aidetera opportunities ni mwetiriza zebo bibejagala so simba mekawa ntulabe wano ne baleta abantu ebulana mugamba passport ne baziwamba abe Dubai babawamba ko ne passport. You understand? Boycott kezo yakoze eki mwamuti mmere yago ne aleta musu ibakezo sinda bitegera bulungi mwinda you have to unleash me mwino okumbulira amazima negamba abulidde waliwo ebintu ebimu nze besisagira muna dago mutayigidde family yakati omwami yali yazara daleta mayinze ninako oluganda bajjajja ne bajjajja twerinda kakakondi kati waliwo endabanga zinafize nafo omukondo myasiba ayo mamwana gamba omukawo boyo no story kimwana hande message za family mwana dadde ba moving on ekyo kita kitegera abakazi ba moving ddala on everybody see Osairasi muganda wange straight from here ne malmo tujja sama tukomao sama tunda sairo mukasara ekijo kunyuma olwensonga bu vesti bujja kuba buluma onosonyo madde njise ise mbadde muleka stress mwana ebigwa tebiraze naye nga ngenda kuddamira mu kajim mbere nga nteka ko omulanga muzibu nnyo sama tubikole bulungi awo musikone kijja kuba kibi ne management ijja kugireeta ogira bikoleere ya Uncle Edilisa skona nega tukujjukiza nti atigarese ekibulu kya kabinyo tukujjukiza nti no gweyita simanyi principle walinje jigava tukujjukiza nti president M77 Najira sema timba buganda wangu omumwa gukonye nnyo guliga zinenda mwezi afumba kufa kwa AK47 rasta mwana wacho wena si mwana emiseji otega mwana kankoleka freedom of speech tunkubya sone bulaya nina freedom Today I'm celebrating freedom echo change na cherekedde dda. Jose Job Silix nkwagala ddamu wano message nakulabye dda mukana ngeri Bukenya nkwagala nnyo wetulyawo eri Bukenya ne management taba ne management yango bimanyi na bikugambi eri Bukenya wetulyawo eri Bukenya tuwa eri Bukenya jangu ebo siri chobola ba eri Bukenya mugamba ja annonyem eri Bukenya nnonyemuko message yake sana gisoma mtande message ne mugamba nnonyem Jose Job Silix nnonyam ani obulala aliya chimalecho baganda bange badde bajukiza nti ya
omulamba Bobi Wine muliko abantu 100 butambuze obuwonero buno mugambe omusajja oyo abafuga gwe bayita Slave Fountain of Honor ze sibimanyi nempala n'atera gisinga lwakyagulani nempala agenda kugisinga lwakyagulani Seki Julius olinga emisijja nnyoko mu lumonde Seki Julius olinga emisijja nnyoko mu lumonde tozola wanga linki yange muganda wange lero soko kusema okulaba video zange era gwe ogenda ku kibloka tosobola kuddamu kumumanyira zinagambe zimanyira nze waliwo botamanyira tosobola kuddamu kulaba video yange bakulya sente repesa zensingo ndikozesa Debaita blog. Bagana bage mwenda mbagala nyera nsubira bagenda kututa tebajja kutumalawo. Tusigale maso nomulama. Ndachenjina zikibana Elizabeth omumbejja. Changula ko jacket, changulira jacket yange, mayagula jacket abo assist abo bitibwa. Tuina jacket tutunda wa MC kibana woina jacket bagula jacket ya Feudi, t-shirt ya Lucifer ya champagne peng vibes, tuina real life, tulina MC at the same time. Sibisobola nena ndiagenda okuyingiza mu kasente akali simata kataliko masinda makataliko musayi contacting M Sirichi sente ya bimanyi era t-shirt yazikola fetwera bange eno tetwagala kumumulabeyo fetubirabire eno nenga amiri partnership with my son M Sirichi kasola biranga yakasate kapenge right to him straight ajja kubulya ne sente mmeka era gwosasula fetwera beno wakati kyalika Bobi Wine tuzana okufetwe tumikirize tujja kuzikula Yezo muzito fitwe tumbikiza tomwe ndogenda kubera tusaba government kujira ebintu mbaga nyo baganda bagakomata kumira mpera sigadde pen kajira nkubabia mbabaga beda mu jubilation tubujja kukitegera wakiri ndi happy na yega kyakali atali amandazi lero bannangu nafuna mwe byateteganya ne mukamera amazina abimala Ninga mbagala nnyo mwena tubajjukiza ngenda kuzomwezi 23 24 Tigo shot Uganda tourism culture bikoze bitya kati yeriko bisigande sibimanyi una yagwadda bisomu nyumiza sosaya kuddamu kugenda zikola bemba kolinkolera Tigo omukulembeze wa kugenda okuposhinga bamita Bobi Wine awo kiwedde yeah man chakabi respect